Happy Valentine. Mole volonti. Muzibu kwe kubaku
na warirani fetuwate tumulaba honey buri Johnny Nestori kulwala kuziduse na kujitideze emana mwa soni bore terukundo mugande temuranga zesifudeyo barana barumwebitore bore terukundo weza bore temuranga lamu yake sikweza niwemantunulira some tempo. Waji! Aya! Karibu. Mwenye semewe iwe oyori kwera. Mariwa kurete iwe abakwenda. Omatendereze nyowe no menya te yenda kwekundo yanje nyowe oto wewa witeza kweto wanje nyowe tindi toshoni kore karukundo nyeyaganise ujwene yotani kwistiriza byona nyeyaganise tindi kutera niwe serena bore terukundo bore temuranga ndesifudeo barana barumwekete bore terukundo weza bore temuranga Namuyonga sikweka nebematuna Bambitasa I feel like I'm Johnny That's my daddy Namunga sisi Omisana Johnny wala please come to me oh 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 hold me tight really tight Muranga Jorete Okuna Morete Nanyo Torete Morete Muranga Jorete Okuna Morete Nanyo Torete Morete Abagala na mure mutia Please come to me Right hold me tight Really tight Sanze wano mwemula mukola mutya lukundo Baba tubadde muko nga tujja bategeeza Serena ono ye muntu wange aliwa ono tagenda beera nga bali katika kubulire kyembe kyesanze wano mu kusooka kyosanze kibadde kitono nsanze olukundo luli mu kiyadde nga twegese olukundo nze nsanzeewo babiri olukundo lubadde lugenze kanaawe bano bali mu lukundo kati mwannyinaffe kale nasemba okutegeera ng'ekigambo ekyo kitegeeza oba mukwano kati sooka otugayiremu kyogamba oyo ye muko embeera ya lukundo nze nasanze bali mu kukundana ng'olukundo bali mu kukundana nze mu Lunyankole nakwatayo kimu kiriwa n'ayanga naye ng'omanyi kye kitegeeza omanyi kye kitegeeza ndowooza nakyo mukwano awo oba kitegeeza nti nja kukkiriza kakati ziwa olaba otya mwannyinaffe tumuweeyo
Baba munnange yamutegedde ate tuba tuyina ekyomukole. Anti tuyina omutegeeza nti eno mu Buganda nkoko awulira mu Luganda naye alowulira. Abiwulira bulungi naye engeri gyanjagala agezaako. Muko kyebali kale nawe je alulira mbadde neeraliikiridde obweddanga ngamba ate kwegamba nga nsonda bigambo ate munnange muko ati mukasheshero ogamba kimbwenu nga nsonda bye nnaayogera embwenu obusera naye engeri gy'amanyi Oluganda katuwaye muko eso weewaddeyo oyagala kutwala mwannyinaffe sikwewaayo okokka naye mutwala ni mutwala omwagala ni mukunda mazima agambye ekyo agambye bw'ajja mukkiriza bw'amusobola bw'amutuuka. mukyala wange tulambule ku bantu eno abange ozijukiza kyamira kalungi mweyagaleko ennyondo zitaayaaya kino nyekitolasemamaze izo nimbaziba muliwaba mujulira muteno mwesibe ebisaso abasaise wabulonda senyokeya sibyakukukutaliike byalwatu buno buwakozi bakunale engera abaana era banosereko atenda mukama yakola byamage abakyala musakanye muyimbe kanyimbe engera abaana era banosereko atenda mukama yakola byamagero webale webale tata webale tukayimbe mwao sowe webale tata webale byokola buli aliko bwaliosana kwebaza webale yesaya sampole tuni nyimbire jamii kalungi emanyi wamkrisi eva okukwagala nzesitide kirabikala tonde oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire King Montage Photo Studio fe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo tusangibwa Nankulabe ku bitaala ku Prime Tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 7 7 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.